Abantu batuteeka mu depression ne balowooza nti bo bagenda nakyo. Omukyalo oyo azze emirundi mingi n'anvuma naye ng'abantu abagamba mbuno muleke tebavangayo kugamba nti nno Nambwayo oba ne bagamba oli nti Nanveeko naye bali ku Nambwayo nti Nambwayo muleke. Full figure. I'll be okay to call your name. It is okay to call your name because it is too much. It is too much. Nze mpise mu nnaku gyesimanyi na kumanya. Nze onfunye emirundi mingi nga nsirika. Emirundi mingi nga nsirika. Because I know silence is power. Saagala nteeke mavivi gange ku ttaka nga njogera erinnya lye kuba ebigenda ekuvaamu tebigenda beera birungi. Indeka invaako bwe mba ndi mubireka abantu balaba obubi bwange naye nga tompeebudde neme n'okubulwa gwennywa ku mazzi neme n'okubulwa muntu gwenjogerako naye ndeka nvaako bwe mba mubindeka leka abantu balaba obubi bwange. Nze simuvumanga nako kuvaamu kigambo singa mbadde obanga live waneeno okitegedde nandibadde namuvumyedde ebigambo nga 100 naye simuvumanga nako kigambo nti oba olinga kino. It is too much. Omwana wange gwovuma yakoze ki? It is okay. Oba mugamba ntiisatiza it is okay. Naye ye gwenjogerako ajja kudda abagambe nti omuwala oyo Nambwayo mumuveeko. Ye yennyini gwe ngamba ajja kudda abagambe nti oyo omuwala mumuveeko. Because it is too much. I've been silent for long. Have been so silent.